Wawate waliwo musika tunudde ebikalunga b'obuyinza bamusoya ebibuuzo annyolerwa ki atulugunya nnyina n'okutuuka okumugoba mu maka n'ekigendererwa eky'okutunda ekibanja. Omusika atunudde ebikalunga b'obuyinza bamusoya ebibuuzo annyonnyolerwa ki atulugunya nnyina n'atuuka n'okumugoba mu maka n'ekigendererwa eky'okutunda ekibanja. Oyina agamba tutunde mukazi wange yandi tutunde. Oyo mwenina kati. Ilo wasa kitabu. Ayo gira bishi. Basire. Mwana wangu wa musire. Nizikiri nita. Ula nasu. Nyo wana wana wibaji. Mishukula bageti. Bageti wetuka. Natuka matua. Tuwaka le milioni yeji. Emu. Tuzikani. Tuzika mzee. Gabo na abachara. Bana mwadu wanaji. Wibaji. Omuseka David Sekandi ow'emyaka 48 yagobaganya nnyina Joyce Naredo ow'emyaka 73 mu njubba mwe yamuleka. Bino biri ku kyalo Kitatya mu ggombola y'Ekitimba mu disitulikiti y'e Kayunga. Omuseka Sekandi yeekubye mu kifuba n'afukamira ne yeetondera nnyina olw'ennaku gy'amulabisa okuva lwe yamuggulako olutalo olw'okumugoba ku kibanja. Kibanja kyo bwe kiri kikyaliwo era bomayo kyakikozesa. Na sovia wanze nga ina kinakole kikyamu sawa kunsonyiwa omukadde Narete ensonga zino yaziropa nga ya RDC owe Kayunga naye yazikwasa Collins Kafeera londoola ebintu by'abafu era ono yatuzizza olukiiko ku kyalo omusika Sekandi mwe yeetondedde. Nze sikugobanga ki ekibanja ekibanja nze sigaanyi. Nze wava wano mukazi wa yangamba ogenze ku kyanja akute kukuumako kujjanjabako nga manyi okomawo mu kibanja kyo. Mu lukiiko omukadde Narete abuulidde abakulu ennaku mutabani we gy'amulabize yamutuusa n'okubasekulira adde ewaabwe sikulwa nga bamumiza omuso. Nenkaaba nga bakugamba ki? Nga baŋŋamba vva mu kibanja olina omwana ogendewa gende ewammwe bano tolina omwana. Kafeera labudde Sekandi obutenoonyeza komera ave ku kibanja ky'omukadde era n'ekyo kye baatunda eyakigula bamudize ssente akiveemu. Mudize oliki ssente ze then tugobe kuleeta ova administration ebakkiriza okukatunda mu butongole. Mukategedde akabanja si kammwe ebintu biba bya mugenzi mulina otubuulira mwali mutunda lwaki. Wego omululu ogubajja e Busoga ne mujja ne mugamba Collins Kafeera gwafudde tulina ebintu bingi nnyo tetusobola kumulekera naffe tulina okulya bannaye mugenda kuyimirira mukaguli mwenna lumu lufaaya. Tulina okudda tutya okudda obumu okusigala nga tuli famire emu nga tetweyuzaamu. Ekintu ky'omukadde ono okutuuka ku myaka gino omuntu n'amugamba nti amujja wano addeyo tubifunye bingi. Sawulo w'okulira yakusakidde kulira lino ku Rabukede TV. Na bino nga taliiko mpoofu. Ensigo tunuyidde ennunda y'embuzi eya free range system. Kera ne tuzita.